Alright, nyongera nate okubanirizako mu kaseera kana balungi bange nti musiibye mutya kansubire Mukama Katonda abibakoledde ye banange tumwebaza buli ddakiika tetukoowera ddala kumwebaza kubanga n'okubeera ng'oli mulamu ekyo kyokka bwekiti kikulemba nate okubeera nga weebaza Mukama Katonda. Why not? Olunaku lwa leero bino mwabiraba oba temwabiraba gwe naate abiraba nkuleetedde olabe ku bujulizi buno obulungi gwe naawe wabiraba si kibi okwejjukanya ojja osobola okujjukira newejjukanya ekyo kye wali tewamatira bulungi oba n'ekyo ky'otaategeera nobanga nate okola ki nobanga okitegeerera ddala. Bano no boolabako ba intercessors osobola bayita abeegayirizi b'emutundu engera bano bakulemberwa omukyala mami waffe omulungi Justin Mugera munansonyiwa Justin Mugera yakulembera abakyala bano bonna oba n'abaami bano ng'era bw'obalaba awo no baali bazze kwebaza era wano wendabidde obujulizi obulungi mami Justin Mugera bwe yatulekera olunaku olwo ne lwakuba tetwabo by then kivola bamukomeza nze ne bagamba kasanda ekirungi asagala kifiirwa nzekka njagala tubeere nga nammwe mukiraba tubeere nga ffenna tufunemu. Why not? Lwaki mba neesigaliza ebintu ekyo mukwano sikikola era nga buli mukyala mufumbo kano keetaaga buli singo wenna kano keetaaga buli yetegekera ogenda mu bufumbo buli gwe bwalema kano keetaaga mbuuza lwaki mufa abakola amaka gwe omukyala osobola otuuka mu maka n'osanga omusajja nga mulungi nnyo nga mumuweereza nnyo ekyo Pastor Biyongo yakyogedde wano tusobola okuweereza Katonda n'obulamu bwe bwonna omukyala najja n'akujja ku mulamwa within no minute nga wakyuse dda. So kana akajulizi kabalekere mukawulize bulungi temusubwa banaye tosagana kawuliriza okamaleko kusuubiza ogenda kuvaawo ng'olina kyoyise. Ekitiibwa kya Mukama nange nze maaso ga Mukama olunaku lwa leero sinzekka omwami wange tasobodde kubeerawo saawa eno alina emirimu emitongole gy'aliko mugitegeera bulungi gy'atayisobodde kuvaamu eddakiika eno ali maaso ga Mukama. Nenga twebaza nnyo Katonda nnyo nnyini olw'olunaku olwaleero 24th June yali anniversary yaffe era ye anniversary yaffe myaka 36 mu bufumbo. Twebaza nnyo Katonda olw'ekyo ekitiibwa tukikuwa Mukama. Simaanyi gaffe naye kisa kye. Twebaza nnyo Katonda olw'ekyo. Olugendo olubadde luwanvu bwe ŋŋamba nti nduve ku ntono tuyinza okusulawo wano naye neebaza Katonda olw'omulimu gwe yankwasa nga neesize okubeera nga mbeera n'omuddu we. Neebaza Katonda ampadde ekisa okuyimirira ng'omukyala wa Musumba Tom Mugerwa. Si byangu nali mbiyita byangu paka olunaku lwange olw'okubiri nga ndi mu bufumbo bw'omwami omu yali mukadde wa kkanisa yajja n'atukyalira n'atubuuza bulungi nnyo yesooka otukyalira kyendowooza yakyenzikiriza nti Mukama yali amutumye gye tuli. Bwajja ne tunyumya mu ddiiro ebiseera tebyali byangu okuba nga tetusobola na kufuna wadde akacupa ka soda ke tumuwa wadde akacupa k'amazzi
wadde ekikopo kya caayi ne tumukuba oluboozi ne banyumya n'omwami wange baali bamanyiganye nnyo. Ntudde awo bwe baamala oluvannyuma n'aŋŋamba n'ankyukira n'aŋŋamba nti omwami gw'ofumbiddwa omumanyi? ne mugamba mumanyi, n'aŋŋamba nti omumanyi. N'aŋŋamba omusajja ono muweereza wa Mukama. ne mugamba ye ssebo. N'aŋŋamba nti okugwa kw'omusajja ono n'agwa n'ava mu buloko ye n'atakola Mukama kye yamugamba kukola, tutunuulidde ggwe. Ne nsiriikirira. N'aŋŋamba nti ate okuyimuka kw'omusajja ono n'akola okwagala kwa Katonda n'aweereza Mukama, era tutunuulidde ggwe. ne mugamba ye ssebo. N'aŋŋamba zikusanze. N'afuluma n'atambula, munne n'amuwerekera ne bagenda. Nga bagenze nasigala mu ddiro we nali ntudde ne ntandika okulowooza ku bigambo bya ŋŋambye ne ndaba nga binene nnyo. Ne ntema omulanga ne nkaaba. Ne nga okugwa kw'omusajja ononze, okuyimuka kw'omusajja ononze, ne nga nze nsanze. Ne nkaaba. Ne mugamba Mukama ampa ekisa, Mukama ampa amaanyi. Kyonna kyoyagala okubeera omusajja ono abeere, kituukirire nga tuli ffenna. Buli kye wateekateeka kyonna, Mukama jangu okituukirize. Ne neebaza Katonda kubanga atubedde. Okutambula olugendo luno lwonna nga tuweereza Katonda. Olwava awo embaga yaliwo Lwamukaaga, Sande, Mande ne tukomawo awaka. Ku Lwokubiri ne tutandika okwegayirira. Naye nga ffe twegayirira kiro mu kanisa gye twali, ne tugenda okwegayirira ekiro. Terina bya hani. Kati mikwano gyange abalungi, kansuubire ekyo mukiwulidde bulungi. Obujulizi nno buzze kuyigiriza gwe omukyalo omufumbo. Obeera awo ng'olowooza wagendayo obugenzi kuzaala baana, nakulabirira musajja mukwano. Personality y'omusajja oyo editamininga nnyo ky'okola mu maka ago. Omukazi gwasitula era gwakakkanya omusajja, gwamwongera mu maaso oba gwamuzza emabega, gwamukulaakulanya era gwamufiiriza, gwasimulula emikisa gye era gwagisiba. Ompulidde bulungi mukwano gwange. So buli kyokola manya nti gwalowooleza famire yonna. Abaana batunulidde ggwe, bano batata b'abaana babeera n'abaana katono nnyo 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 nnyo. Naye gwe omukyala abaana you spend them 24/7 with them. Okitegeera n'obeera ng'obeera nabo ennaku ezo zonna mu wiiki, dadi abalabako katono. That means abaana bagenda kukoppako bingi okusinga bye bakopa ku dadi. Mukwano beera omukyala omulungi, beera omukyala eyajja okulaakulanya so si eyajja okuzikiriza n'okutta. Beera omukyala abeera example abaana bonna gwe balabirako. Okitegeera abaana bakuyigirako bingi okusinga bye bayigira ku dadi waabwe, kubanga ekyo nkikugambye nti bamulabako kaseera katono. Omwami oyo tojjukira nti first born, ekyo tokyerabira, gwamutta, gwamukuba, gwamukulankulanya, gwamuzza emabega, gwe ky'omwagala kyajja okubeera. Ndowooza era Mami Justin muwulire kye bamugamba nti oyo muweereza wa Mukama w'amaanyi, either gwagenda omwongera mu maaso oba gwagenda okumugya ku Katonda. Mami n'olwekyo tukwebaza munnange, tukwebaza kubanga omusajja wa Katonda y'omukuumye, yeeyongerako bweyongezi buli nange. Saba Katonda atuwa ekisa naffe tusobola okukola bino bannange. Bino bakadde baffe bano mu Kristo bye bakola naffe bye tuba tulabirako. Bannaye temugamba nti njogedde nnyo, kankome ne wano eno kubanga obujulizi bwomba nze obubawa, wabula munzikirize mbasiibulire wano. Nsaba Mukama Katonda abankuumire, abanjagalire, abankolera obulungi obutagambika. Gamba nti amiina.